Sigisa family omukuta omutongole ogwatya Basafama Radio Uganda omunafe nkwanirizaako nnyo era nkwebaza okwekumiranga ku mitimbagano gyaffe gyonna emirala weebalire ddala tojjangooko ate gwe munafe atanaba kusubscribinga nkukubiriza era nkusaba osubscribinge tusobole okutambulira wamu ng'onyumirwa empeereza yaffe ate gwe munaffe agabanako n'omulala ku bye tukola mu ngeri y'emu munaffe kusaba otuwe n'endowooza yo wansi awo mu comment section. Ze imi April Nakawombe era nga batali kumala budde tusimbudde Keep God Out of California bwe bati abantu ab'ekyejo gye buvuddeko bwe bawanika ebipande nga biwandiikiddwako ekigambo ekyo ekisoma nti Keep God Out of California wabula n'akatayite kaasaze ekkubo nga bamaze okuwanika ebipande ebyo ndowooza Mukama n'abalaga amaanyi munaffe njogera bino anti wetoogerera ng'ebitundu bya America, California, Los Angeles biri ku muliro oluvannyuma lw'omuliro ogwekoleeza gokka okulumba California eno. Omanyi California eno gabadde maka g'abasereebu abasinga obungi wabula nga wetoogerera bino nga bali mu maziga anti California kumpi yonna yaweddewo ng'ekisinga okwewunyisa amaka ga firimu agamanyiddwa nga Hollywood nago gonna gali ku ttaka. Abantu bangi mu ggwanga lya America banyiga biwundu wabula waliwo ebyogerwa oba eŋŋambo ezibungeesebwa nti oba oliawo Mukama Katonda yandiba ng'abonereza California olw'okuba nga abantu mu ggwanga lino babadde batandise okwegulumiza nga baatuuse ne ku sseerigamba nti Katonda mumukuumire wala oba Katonda talina kifo mu California. Wabula nga bulijjo newankubadde nga n'omuzadde asobola okutendeka abaana b'empisa naye ate era mubaamu abaana abasiiwuufu nga nekitegeeza nti omuzadde bw'atyo bw'aba yabayigiriza naye abaana bajja ne basiiwuuka empisa oba oliawo nga sitaani abayingiddemu kubanga eggwanga lino erya America lisimbiddwa ku musingi gwa Bwakatonda era kyova olaba nga n'emmoto ya America eyogera nti In God We Trust. Kalina olw'obukulu bw'ensonga eyo newankubadde nga moto ya America ekkaatiriza obukulu bw'ensonga ya Katonda naye ate bano abantu ab'ekyejo baafubutukayo gye buvuddeko e California ne bagamba nti Keep God Out of California. Nkugambye n'akatayite kaasaze ekkubo omuliro gwekoleeza gokka ne gutandika ne gulumba California, Los Angeles okukakkana nga ne Hollywood eweddewo. Munaffe Katonda tasekererwa era bw'oba obaddeeyo ng'osuubira okuvala Katonda wandibadde otta ku bigere. Bangi ku bantu balowooza nti oba oliawo ebigambo ebibadde byogerwa abantu mu ssaza lino eby'okwegulumiza bye byatudde obusungu bwa Katonda. Munaffe abantu abawangaalira eno tetubasalira musango wabula okusinziira ng'ebibadde byogerwa oba oliawo Mukama Katonda yalaze ekiruyi kye ku bantu abawangaalira mu ssaza lino ery'e California anti ebyawandiikibwa bisoma mu kitabo ky'Abagalatiya essuula y'omukaaga n'olunyiriri lw'omusanvu essuula ya mukaaga n'olunyiriri lwa musanvu wagamba nti tolimbibwalimbibwa Katonda tasekererwa. Mu ngeri y'emu mu Zabbuli essuula ya 14 okuva ku lunyiriri olusooka wagamba nti omusirusiru ayogedde nti teri Katonda. Kale n'okugambye abamu ku bantu ab'ekyejo olwavuddeyo ne bagamba nti Keep God Out of California n'akatayite kaasaze ekkubo omuliro gwekoleeza gokka ne gukwata California okutuuka okusaanyaawo ebintu nga Hollywood eno maka ga firimu era nga firimu zonna mu ggwanga lya America zizannyibwa mu kifo kino nga kibadde kya byafaayo nnyo mu ggwanga lino erya America wabula wetoogerera bino ekitiibwa ky'ekifo kino kyamaze dda okukakkanyizibwa. Hollywood ebadde n'omunaala bwaguuga era nga ogulengerera erimbire nga guno gulaga ekitiibwa kya Hollywood wabula omuliro guno gwakutte Hollywood bwe gutyo n'omunaala guno nagwo
ne gugwa wansi ku ttaka era nga wetwogerera bino Hollywood yonna yasaanyeewo. Mu kaseera kano wetwogerera amaka g'abantu agasukka 8,000 gamaze dda okusaanyizibwawo naye nga agasinga mu gano maka g'abasereebu abawangaalira e Los Angeles nga no kw'otadde ne California. Mu kaseera kano wetwogerera abantu abasukka 30 be baakafiira mu muliro guno. Omuliro guno gwabadde mukambwe nnyo nga ne bwe baguzikiza teguddiriza. Okusinziira ku bakugu mu by'obutonde bagamba omuliro guno ogwekoleeza gukka wildfire guva ku nkyukakyuka mu mbeera y'obudde naddala ku bbuguma ery'amaanyi. Kale bwe gutyo ne gutandika okwekoleeza gukka. Mu ngeri y'emmu omanyi ensi eno etudde ku mmengo ziyite tectonic plates. Kale plates ezo oluusi zeekuuta wansi w'ensi ensi gy'etudde waliyo omuliro. Kale emmengo ezo bwe zeekuuba bwe gutyo omuliro gumanya okufubutuka wansi ne gwekoleeza. Oluvannyuma lw'okwegugunga wansi eyo oluusi nga musisaayise. Kale nno n'emmengo zino oluusi ziviirako omuliro guno ogwekoleeza gwokka. Naye nga bwe batyo bannaffe e Los Angeles nga no kw'otadde ne California embeera eyo gye balimu ng'amaka mangi gasaanyiziddwawo. Nga wetwogerera bino bannaffe bano tebakyalina we beegekaluba era nga baserebu bangi bali mu maziga. Nga nkugambye n'ekifo eky'ebyafaayo ennyo ekimanyiddwa ng'amaka ga firimu mu ggwanga lino erya America, Hollywood mu kaseera kano kyasaanyewo kyonna oluvannyuma lw'omuliro guno gwekoleeza gokka okukiteeka wansi ku ttaka nga n'amaka g'abaserebu mangi gonna gaasaanyewo. Bangi ku bantu nkugambye bawanuuza nti oboolyawo California yabadde efuna busungu bwa Katonda oluvannyuma lw'abantu abamu ab'ekyejjo gye buvuddeko okwogera nti Mukama Katonda talina kifo e California. Bayibuli egamba nti omutuukirivu omu ataasa ekibuga. Kale nno n'olw'obukulu bw'ensonga eyo oboolyawo kale nno n'olw'obukulu bw'ensonga eyo e California eno wasobola okubeerayo abantu abatya Katonda naye olw'okuba waliyo abavudde Katonda oboolyawo tewali yatutte mutango kwenenyeza Katonda ku lw'ensonga eyo. Ebyo nga biri bityo ensinga bwewanuuza ti oboolyawo bano okusaanawo bw'abadde busungu bwa Katonda naye guno si gwe gusoose ng'omuliro guno gwekoleeza. Kale nno n'olw'obukulu bw'ensonga eyo era Mukama asigalayo amanyi ensonga naye nga bannaffe ab'eno mu kaseera kano embeera eyo gye bayitamu. CBS